Bane bazanyi ba volleyball okuva mu club ezenjawulo abadde bavuganya mpaka za Aztecs ezomulundi ogwokubiri ezibadde zindi ku kisaawe kyekazo. Zino mpaka zitekeddwa abazanyi era eziguddewo mwaka 2023 nga zeetabiddwamu abasajja n'abakazi. Abategesi b'empaka zino basanyu fulo mutindo abazanyi kwe babadde bavuganyiza era balina obukakafu nti omwaka guno omuzanyi ugenda kubeera gwa kuvuganya okwamu. Gala ya Spain tegese bagenda Aztecs ya gala ngeri mwadde edition yaffe ya mulundi gwakubiri. Mu kusooka edition yaffe yasooka twalina ttiimu 10 n'ez'abakazi 3. Edition ezeddeko eno ey'okubiri kibazinyikiriza abasajja 10 n'abakazi 5. Tugiteekateeka buli lusula nga tuyingira omwaka. Oluvannyuma lwa kiraabu ya Nambole okweddiza ekikopo kapiteeni kwa ttiimu eno alaze engeri gye basobodde okutuuka ku buwanguzi. Tuba defending champion era tukiwangudde, twali ba defending champion 2022 era tukidefendinga 2023. We shall be very happy to come back and defend it in 2024. Thank Aztecs for the organization. It was a very good organization, very good organization. So nga ne ku ludde lwa kirabu ya Stars eyabakazi nabo balambuludde ku ngeri gye batuuse ku buwanguzi mpaka eziguddewo mwaka. Ezimu ku kirabu ezibadde muzannyo guno ziri mu kwetekera ligi y'omwaka guno eziri ku mitendera egy'enjawulo so nga bo ab'amasomero beeyambisizza omukisa guno okwetekera empaka z'eggwanga. James Manja, TV, Amasoko.